kati nayo nze nali wano ne bankubira essimu nti bamukutte sirina kintu nakimu kyemmanyi abadde atulabira tetulina kyetuli kati bukyanga bamukwata tetumanyi bigenda mu maaso bamusibako omusango ffe gwe tutamanyi tesirina kyemmanyi kintu nakimu kwekyo yonna babisebbe nabekweteke bukwetesi oba mpalana za muntu nga yamuwalana naye nga tewali buzibu kuba yakeera ku makya n'asima muwogo n'agenda agenda erewali nga bwe bamutunda kati munnayo ffe tetulina bamukwatira bwereere bakwata abaana abatalina musango kuba bukyanga bamukwata abantu bangi abattibwa era bangi abakyattibwa tulina kye tulya ffenna tewali kye tulina ffenna tukoze tewali kye tulya bwo waayiriza ekiraa naye otamugamba kutema bantu kubanga kimumulaba yazidi oli ne bagwako ekizibu yadduka n'abitekamu nessente egize oba oluusi omuntu n'amuddusa oba ddwaliro oba kubuyambi bwonna ye n'ateekamu n'akwata mu nsawo ye n'amuwa naye okulaba nti ate ye gwe bateekako ekizibu kibi ekyo buli kimu yakinjiyiza emirimu gye gyawangaliddemu mirimu gya bukinjaki ebbanga lye lyonna salina nnyo mulimu nnyo gy'amaanyi yakolako mpozi gwokusuubula n'agendako esudaani eyo nga bumanye bya ssente sente nezikola kine zityankalana era naakomona dda mu bukinjaji bwe kyanneewunyisiza kuba siwulirangako nti oba ayina emize gyayingiramu egyo egy'obutemutemu